oteekwa okulaba ku bulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Nyina amawulire amalungi, togenda kumalira ku version ya sitani ensi eno. You are not going to end this world on that bad note. Nti ofengo olabye mabanja, ofengo olabye balogo bokka, ofengo olabye balemesa mirimo gyo, ofengo olabye balemesa buweereza bwo, ofengo olabye balemesa makaago, osembeyo okulaba bibi nti ogenda mu ggulu. That is also another lie. Katonda atakulwanidde wano talina gy'akutwala. Nkiddamu, Katonda atakulwanidde wano talina gy'akutwala. Bible emuyita mighty man of war. Exodus chapter 15 verse 3. Okuva essula ya 15 olunyiriri olwokusatu. Entalo Mukama yazisobola. Mukama ge maanyi gange era oluyimba lwange. Anfuukidde obulokozi bwange. Oyo ye Katonda wange, nange ndimutendereza. Ye Katonda wa kitange, ndimugulumiza. Lwe lunyiriri olwokubiri. Olwokusatu, Mukama ye muzira okulwana. Mukama lye linnya lye. Amagaali ga Falaawo n'eggye, amagaali ga Falaawo n'eggye lye abisudde mu nnyanja. N'abakungu be be yalonda basaanyeewo mu nnyanja emyufu. Obuziba bubasaaniikidde, basse mu buziba ng'ejjinja. Omukono gwa Mukama ogwa ddyo, Mukama gulina ekitiibwa mu maanyi, gulina ekitiibwa mu maanyi. Omukono ogwo ogwa ddyo Mukama gubetenta omulabe.